yose eri tibahabula utapasiru mtano wakari chizisi ya letamzezi zebe nsanga bisibe olina abaana olina abazzukulu olina oluganda abakona bimikwano banji nyo munangi butuwa wayamba kuba jajja foku wale itamonsi Uganda tetwaza musango era abaganda bwebaru wano kule itamboyinza tetwaza musango na ye echokula chokula echokuta no kutulugunya no kusiba abasajja n'abakazi abaganda musajja munnange njara kugamba ekikula kino wandi kikomeza olw'ensonga kyosiga kyokungula essaawa zino gwali n'omupiira olwamanyika emmundu naye emmundu etuuka nira nga tekyakola buli wamu otaddewo ennyindo zammwe tusirise nakugamba nti okusirika tekitegeeza nti omuntu musiba baasirise aa kuba tugamba asirise tejejjusa wekugambye natuba gwa musajja munno oleka nga mwezi n'akuzza munnange buli kitongole mutaddemu bambega mutulugunya bana Uganda mba wadde obutwa naye nja kugamba tosobola kuzanya na maanyi ga Katonda munyigirize nnyo bana Uganda ddala abaganda nga mbatta musibye abaana baabye ebyenfuna mubizanyiddemu buli kimu kikoze naye kimanye koza kamanye nga akoza n'owebbwa nti olunaku lugenda ttuuka nga gw'olina okuddamu ebibuuzo naye jjukira nti bazzukulu bo n'abaana bo obasimira bunnya tugenda kumacha na dafa batambula n'ogenda n'ogula tiketi y'ennyonyi n'ogirinnya bulungi nnyo osange parkings era nga tomanyi kizibu kye kikirimu nero omanya nti n'ennyonyi naye efuna ebizibu kwe kufunamu akantu ke tuta turbulence oba okufunamu okuyugayuga mbirawo lw'otegeera ku olwo asaba n'atasaba era lw'otegeera nti ensi ku olwo ekomye yose eriti bahabula otapasira mutano wakalekezi nsi yaleka mzezede nsanga bisibe osinidde banyarwanda banno entaana vo mwange mwe batagenda kuva ekizibu kye mulina mmwe ng'abasajja kagurupu k'abanyarwanda abatuusi mwe mulowooza bwe mutuuka mugenda kufutumbala ku bannansi mbateekeko wansi mwe muyitewo ekisooka mwe Katonda tooza ttagaba byonna bwakuwa amagezi takuwa nsimbi wakuwa abaana takuwa ssente abaaka abana babiwa kati mulokuba mulowooza muyine muntu mugenda kutula ku lutumufutubaleko mutuke n'okubanga olimu ogenda mutta nkulayirira ekinnya ky'osimidde abazzukulu bo ekinnya ky'osimidde abaana bo n'ennyanga za walumbi wajejja wajejjanga ettaana eyampunzika mpanvu nnyo kye tugamba bw'obanga okuba musajja muno lekanga mwezi n'akuzza bino ebikola bimukola musimira bazzukulu bammwempi musimira bazzukulu bammwe nnyanga za walumbi ttanda tugamba nti kyosimba onaanya ky'olyako ettooke kivunulwa nti ekko efubitizi enkwezenge n'ekko lye musimbye ku bannayuganda be musaasanyiza okwetoola ensi yonna ekintu ekyo bwe kineenyeenya mu bbanga kiyitira turbulence mu nnyonyi n'omwana ono bona omuddusa n'omutuuse kenya bannayuganda kenya gye bali ne bona batwale tanzania bannayuganda tanzania gye bali buli ku nsonda ya nsi munnayuganda atuuse lwa nfujjo futirizi na futua lyotadde kuba na Uganda na Baganda ekyo nkikugamye ng'obudde bukyali mulekerawo kuliisa akakanja bana Uganda na ddala Baganda lwolugero lusooka nyenze ku lugero lw'okubiri nga nkyali mu kiggulalo kye bwe tugamba nti bw'omegga tuluma tuba tutegeeza ki ssebo mukulu yose tibahula otapasira mutano wakalekezi tukimanyi eryanyi likuwala ku myaka gyo gino egyolekedde egikubidde akatambaala nawo okesa lukya nga kukuya mutamiivu kuba tomanya ddi lwanaagirya naye gw'olowooza nti ogenda kubeera ku nsi kuno okumala ebbanga ddere buli kimu okikoze naye ate olina kiweerabidde kyekiriwa ensi tekungula togikyalako bukyazi ahowa yagiviira tulimu okukabukka wano wekugamba nti bw'omegga toluma essaawa zino gw'oyina emmundu naye nkya nze ngenda okuba nga nina emmundu oba omuntu omulala ng'ayina emmundu nga yagikusonzemu n'okubiragiro nti oyo afe naye omuntu anaaba alina emmundu mu mukono gw'essaawa ezo kyewamukola ogamba ayinza okuba akyerabidde lwaki osiga obukyayi bw'otagenda kuzza kyenkubuuza bw'omegga nga toluma newankubadde gw'olina emmundu n'obuyinza bw'olina nga si bubwo nze ndowooza ŋŋamba mu mbeera y'obuntu n'eya bulijjo bwe tugamba nti bw'omegga tolumanga mukendeeze ku futufutubizi obubbi obukyayi enke zimutadde mu bannayuganda kuba tetwali bwe tutyo naye mugezaako nnyo tusigamu ensigo egamba nti ekiro ekikutta obudde bwe kinaabuta ekitangala ne kijja twandikozesa engeri y'emu nammwe gye mukozesa ey'obutattira muntu ku liiso olw'okuba mulina kye muyisaawo
mwera bide nti muri bara didugavu murugoyo olweru nkiddamu mwaganya Rwanda kakundi kabatu simuri bara didugavu murugoyo olweru nebo no somba bazukuru bazukuru babazukuru bajjajja ono bayiwa mu Uganda okumabira Uganda muri bara didugavu murugoyo olweru ekyo mukera bide bulungi njara mukitegere ekigwaru gicyayo sigenda kisusa okujjako bagamantu mwe bali kiwuliriza alina amatuuliriza atayagala kuwuliriza ekiri atabala kyekirina asigadde waka embeera ya kafanda lingejja ly'obukulu naye mujja kitegeera omayiba gampulukutuza musota zigenda na miggo kati mujja kumanya engero z'abaganda zibagira ne zibafuma nti zijezi ate zitegereza ekintu kingi nno awo nno sigenda kusuka ku kigulaluji njala tandika akatambi k'olwaleero akatambi k'olwaleero katandisika tya ndoza sija kutandika katambi kalero nga sibazizaayo wiki ewedde wenyine we nabagamba nabagamba ti bannayuganda mwenna abakyagawumbidde nga muloza nti ensi bwetambula mugira munnange ensi awo yavaawo ekirivuunulwa nti buli lwenfulumya information amawulire geebawo wano gaba matuufu ate njala mugagendereze nnyo ebintu bingi ebitambula mu Uganda ebitandise obbalwaze nakubuuza lwaki teweebuuza ekirwadde kye bayita infectionism mu Uganda nga kifuuse ekizibu naye kugamba teweebuuza ekirwadde kye bayita typhoid nga kifuuse ekizibu ne nkubuuza ekisembayo ekirwadde kye bayita kansa kati kye kisinga omusujja mu Uganda lwaki teweebuuza gye biva biva ku bintu ebitandise okukolererwa waponga birina ekigendererwa ekyokusaanyaawo gurupu y'abantu abamu bannakinoomu naddala ng'abaganda ebikolwa byonna ebyefutirizi bikolwa ku Muganda newankubadde Obuganda bulimu abantu bangi nnyo ababuli kika abasiisiramu okuba nti bafundamu ebyenfuna wepo n'okubeeramu kubanga ffe tetusosola olw'ensonga nti Obuganda kwe kwekwatira wamu mu ngeri yonna esoboka okulaakulana embeera z'abantu bonna mu ggwanga Uganda naddala mu Buganda mukulu yoseti bapulota busamutano wa Kalekezi mission ey'okuteeka amata okuteeka obutwa mu mata nakugamba nti osoma engeri y'okusanyawo abantu mu bitabo by'abasajja abaafutubbala ku nsi ne bazifuga n'okutta abantu mu kirindi ne balowooza nti ensi esaaga byenjogera si by'amagezi naye njala kubuulira nga nkola reference n'eddoboozi lyengenda okuzanya nga sinatandika video abantu mutegeere njala kusooka kuzanya ka video kano ak'omukyala eyaguza omuzigo ng'ekyokulabirako nti amata genda bagambye kituufu mujja tegeera ebigambo bye bagamba nti mulina okuzuuka ng'obudde bukyali njoke ngende ku video entuufu mbategeeze ki ekiriwo ka video kano ka mukyala eyaguze omuzigo negwa mufukidde omuzigo tulyoke tugende ku video entuufu eyandese njokenza nyine voice note akatambi kano ke kano ganda bannange jo nagenze n'entambula n'enyenda okuziika n'ensanga batunda omuzigo wabadde mukyala eyo mutambala n'engamba kangula omuzigo ludda wabutambala n'engugula nga kungulu nga wunya kera ga wunyako mo wunyako ngola bitadadadala muziko gwe nyini nyine na ye omuziko nade ndese gwa kwesiga nyenzo kwata ku muziko kwata wano kwata wano wote nyenzo kugira ku muziko kambalage nyenze okwata ku muziko nesigi ogukira mwe kiri mu Buganda okka dengira dengira bannange bana Uganda bannaffe tugenda kwetta feka feka ambalage ogombo muzigo nengo okuwunya gunya gunya nga muzigo naye gusala nga bwolaba bwona ddira omunnyo n'oguyiwamu amazzi dengira bwogwo muzigo ogwo okola bwe gutyo luyinja anteke na waneno bulungi omuntu walaba bannayuganda bannaffe twagadde nnyo ssente naye tugenda kutta bannaffe bw'oba oguteeka ku lususu kuno gusala gulinga bw'olaba ejjinja kale tugenda kwetta feka na feka olwo luyinja luva mu muzigo oluyinja lwennyini balinganga abaasekudde oluyinja abaase kudde oluyinja ne baluteekamu kale tugenda kwetta feka na feka tambuza vidiyo eno etuka ku buli muntu twegendeeza ebintu bye tugulaagula kubanze yanguziza na rowezi zangu za muziko naye alright awo sigenda ku lwawo ndoza mutegedde that is part of milk n'enteekateeka ey'okuteeka obutwa mu mata
yansongola chimbaga mwegendereze nnyo ebintu byemunywa onyeteekateeka ya Museveni ya maanyi nnyo